Kuntani kwa yomwezi guno saba sajia Kabaka ya sima na kule nchuka chuka mkabineti ye. Oitoge la minister balo ndibu wabatanso kwasibwa ya fesi zawe mbutongole. Oda kwa ilo minister saba sajia Kabaka umujowebi ya maulide. Umogezo wabwa Kabaka ilanga ya vunani zivwa kunga abantuba Kabaka. Wechiti wa Israel kaziwe chitoka kwasidwa ya fesi mbutongole. Umbuge nkure bulange mengo. Yafeesi ne mukwasidwa w'ekitiibwa Noah Kiyimba ng'ono kati ye minisita wa kabineeti abagenyi n'ensonga enjawulo mu yafeesi ya Katikkiro era ng'ono yabadde minisita ebyamawulire omwogezi w'obwakabaka wamu ne kabineeti. Mu kukwasa w'ekitiibwa Israel kaziwe yafeesi eno ow'ekitiibwa Noah Kiyimba asoose kumulambulirwa ebituukiddwako mu minisitule eno omuli okumanyisa abantu ba Kabaka enteekateeka z'obwakabaka zonna ko n'okukolagana n'emikutu gy'ebyempuliziganya mu ggwanga mune mu Buganda. Tuina umami Ndugwa Francis, tuina umami Samdi Kasoro, ate ne umami Lindwa Gerard. Uvunanizwa wa ministry boli uvunanizwa kunsonga ez'empuliziganya. Bwati w'ekitiibwa Noah Kiyimba yeebazizza emikutu gy'ebyempuliziganya egy'enjawulo wamu n'abo abamuyambyeko okuweereza mu buweereza buno bwabaddeko nga minisita w'amawulire era ng'asabye w'ekitiibwa Israel Kazibwe okukuuma enkolagana eno. Kazibwe sibo maama w'ekitiibwa Kotinda Nakate, omukungu Injinia Patrick Sembajje, abaweereza mu minisitule y'amawulire, mikwano gyange, abamawulire. Unaku lwaleero wa sanyu era mfunye mukisa gwa njawulo okuba nti ngenda kukwasa kojjange banzaala banyonyi nyange kati akeegwembanga ofiisi ngenda kikwasa kojja Kazibwe kugamba Mbuguma. Ow'ekitiibwa Israel Kazibwe oluvannyuma lw'okukwasibwa yafeesi eno mu kwogera kwe yeebazizza omutanda olw'okumussaamu obwesige n'asiima n'amuwa obwa minisita. Olw'okumpa omukisa guno okubeera minisita we w'ebyamawulire okukunga abantu ate era omwogezi w'obwakabaka. Tekituukikako era kijjudde okusoomoozebwa kunene nnyo naye lwa Katonda oyo bwe tulina tujja kusobola okuweereza obulungi ennyo. Bwati w'ekitiibwa Kazibwe yeeyamye okuteeka mu nkola ekiragiro kya Beene eky'okukunga Obuganda wamu n'okugatta abavubuka obutabongoota nga Kabaka bwe yalagira okusobola okuddamu okubugiriza Nnamulondo wamu n'okujagala era ng'akubye emmunyeenyeso ku buweereza obumuweereddwa mu minisitule eno. Okukunga abantu nsonga nnene nnyo. Obuganda buno Ssaabasajja yalabye nga bwetaagamu omuggundu. Mulaba weyabadde mu kwogera ku kwasa ebyoyogere nnyo ku nsonga y'abavubuka n'asosowazanya abavubuka n'abagamba balekeraawo okubongoota. Bigambo ebyo obwefumiitirizaako bitegeeza kinene nnyo ng'abavubuka n'abantu ba Buganda bonna twetaaga okuva mu kubongoota tuddemu twagale Nnamulondo tulage amaanyi ag'ensusu. Omukolo gw'okukwasa minisita Israel Kazibwe yafeesi eno mu butongole gwetabiddwako minisita Kabaka omujjo w'ebyenjigiriza enkulaakulana z'abantu ba Kabaka wamu ne yafeesi ya Nnaabagereka ekitiibwa Kotrida Nakate wamu n'abakungu okuva mu bitongole by'empuliziganya eby'enjawulo eby'obwakabaka. Karo Nakibuule, Dot TV, wano ku mbugo enkulu e Bulange Mmengo.